kuva ku prime kubusibana ku abakungu okuva mu kibiina ekifugo mupiira mu ggwanga ekya FUFA okubadde omumyuka wa president owokusatu owekitiibwa Florence Nakiwala Kiyingi Rogers Mulindwa n'abalala balambudde omulimu gw'okukola ekisaawe eky'Enakivubo okulaba we gutuuse. Some of these show where we came from, the old Enakivubo. Some of you saw it. And the bano balambudde ekisaawe kyennyini we basambira ebiyigo awatuula abantu awayambalira abazanyi ziyite dressing rooms n'ebirala. Akulembeddemu omulimu ogw'okuzimba ekisaawe kino akakasizza nti omwaka guno we gunaggweerako ng'ekisaawe kiwedde bakisambiramu. Naye kati we tutuuse tulaba nga atulisi omulimu gunaatera okuggwa tukyayinayo levels endala nyingi naye nga phase 2 tukakasa nti atulisi ng'omwaka guno tegunaggwako tusobola okusambira wano omupiira phase 2 phase eziddako zijja kuba zaakwongerayo naye nga tukakasa nti phase eno gye tuliko omwaka guno guggwerako tujja kuba tusobola okusambira wano omupiira tuli basanyufu. Oweekitiibwa Florence Nakiwala Kiyingi atunnyonnyodde obukulu bw'okukyala kuno naye nga olw'okuba twetegekera okusunsulwamu nga bazze wano mu Uganda tuze okubakakasa n'okubalaga nti mubeere bulindala era mwanguyeeko ebyo ebisongeddwamu enwe okulaba nti ekisaawe kino tekitujjamu mu abo abasobola okubeera nti beetegekera kuba bannaffe bo bamaze okutegeka ebisaawe byabwe era twebaza abakulu aba gavumenti ate twebaza ne mukulu hamu ne ttiimu ye abasobodde okuteeka ekisaawe. Uganda ng'eriwamu n'eggwanga ya Kenya saako Tanzania baasaba okutegeka empaka z'olukalu lwa Africa ezaakamalirizo ez'omwaka 2027 ng'ekiseera kino balambula ebisaawe saako hoteeri eziyinza okukozesebwa singa ekirooto kyabwe kiyitamu nga Rogers Mulindwa bw'ayongera okunnyonnyola. Po esoloti okulaba airstrip yaayo n'okulaba hoteeri zaayo n'ebintu nga bwe bifaanana ebiri esoloti. Tubaddeko jinja naye ne tutunuulira ebiri ejjinja. Tulambudde ebisaawe eby'enjawulo yadde n'ekyaffe ekyekaddiba nakyo tukituuseeko okulaba omulimu bwe gutambudde. Tugenze Kitende, tulambudde Nambole, tutuuse Enakivubo naye nga byonna bye twagala kafu wejjira wano gamba nti kale twagala kutulambuza nga tumanyi wa we tuli. FUFA ya kuweleza omukungu akwatagane n'abazimba ekisaawe kino okusobola okukifuula eky'omutindo gw'ensi yonna. Mulimu ogukoleddwa bulungi, ebisigadde ebitonotono twagala tugende nga twongera obitereeza. Tugenda kuweereza wano mukyala Shira Nakagwa, Club Licensing Manager of our Federation, ayongera okutambula nabo mu buli kintu tulanga bongera okubitaanya. Ebisaawe ng'ekyekitende, ekyennambole saako n'ebirala nabyo birambuliddwa mu nteekateeka eno okusobozesa ekitongole ekya kafu okujja mu ggwanga nga bimaze okuterezebwa.